Mubugwanjo bw'eggwanga Uganda, mubalaro era abanywi b'amata, boyogera ku linnya Jolly Mugisha Kyomugasho. Erinnya lino limanyiddwa nnyo kumpi buli muntu. Ono, nga kati zembu yagezika zengoye, yabadde amyuka president w'ekibiina kye National Unity Platform, Robert Kyagulanyi Ssentamu, mu bitundu eby'obugwanjo bw'eggwanga Uganda. Okusinza ku mawulire agafulumiziddwa n'abafamire ye, Mugisha yafiridde mu ddwaliro lya gavumenti ekkulu erya Mbarara Regional Referral Hospital, gye yali yaddusibwa okusobola okufuna obujjanjabi ssabbiiti ssatu emabega. Omugenzi yazaalibwa ku kyalo Ihana Mabutojo mu disitulikiti y'Entungamu era nga wafiridde ng'ateeberera mu gy'obukulu 61. Ono alisa abaana basatu be yazaala n'omwami w'omugenzi Mugisha gwe yafuna mu mwaka 1985 kyokka ebyembi n'afa mu mwaka 1992. Kyomugasho abadde mukyala muyivu era ng'ono yakolako ne mu gavumenti y'eggwanga Uganda mu minisitule evunaanyizibwa ku nsonga z'ebyensimbi ng'eyeebuzibwako mu bitundu by'obugwanjuba oba Western. Abadde omu ku bakyala ab'amaanyi ku ludda oluwabula gavumenti mu ggwanga. Jolly yeegatta ku Robert Kyagulanyi Ssentamu oba National Unity Platform mu mwaka 2020 era n'asuubiza nga bw'agenda okutunda ekibiina kino mu disitulikiti zonna ezisangibwa mu bitundu by'obugwanjuba bw'eggwanga. Ng'akyali mulamu abadde anyumyanga nnyo ku lugendo lwe olw'okusoma ng'agamba nti we baasomera ng'atindiganga engendo empanvu okusobola okugenda ku masomero okusoma ate nga bazadde be ensimbi zaali zibeekubya mpi. There were very many challenges with the little money. The incomes of our parents at the time was just normally from subsistence agriculture where they would grow, you know, food crops and then... Okumanya abadde mukyala mukalabakalaba gye buvuddeko yalondebwa okubeera omumyuka wa ssentebe ow'omukago okugatta ebibiina by'obufuzi mu ggwanga n'ebitongole by'obwannakyewa oguyitibwa Uganda's National Consultative Forum. Omugenzi abadde anyumirwa nnyo okulungamya bannabyabufuzi aba balondeddwa ku mitendera egy'enjawulo okukolagania wamu ku lw'enkulaakulana y'ebitundu byabwe. Mugenzi Jolly abadde n'omutima ogw'enkyukakyuka yasaba bannayuganda bonna okweggyamu okutya wabula bafunvubire okusobola okumaamulako gavumenti ya President Museveni yagamba nti omumyaka egisoba 30 mpaawo kye babala. If you keep on fearing, the kind of fear you are showing is not good and even the Bible says that fear is sin, that we need to overcome fear. Abamu ku bantu abadde bawangala n'omugenzi bitundu eby'obugwanjuba bamwogeddeko birungi byereere nga bagamba nti abadde mukyala agatta abantu agala enkulaakulana n'okwojiwaza abakulembeze ku nsonga ez'enjawulo. An advisor counseling me in every aspect of my life. I worked with Jolly in the district council of Mbarara. We worked together, we campaigned together. Majorly, I had to know Jolly when I was campaign manager for Honorable Matembe. Wotukoledde alipoota eno nabulikati enteekateeka z'okuziika omugenzi tezinategeerekeka. Olw'ekitongole ekyamawulire ekya PEX FM, nze Julius Omuvuunya.